Omuntu aliko ekitambo yabeera atya? Oba omuntu aliko ekitambo yandibadde amanyira ku kinti ndiko ekitambo. Ye ekitambo kye ki? Omuntu aliko ekitambo ye muntu aloatagana nga buli budde nti abasezi bangoba. Oba omuntu ayinza okugamba nti ndoota ndaba ennyama enzirugavu oba bulaaka. Oba olinaga nti ndoota ennyama y'abantu. Oba olinaga nti ndoota akisidenti ng'abantu bagudde ku kabenje ne ng'omusaayi gukulukuta. Oba olinaga nti ndoota ente nga bagisazeeko omutwe nga kiri awo kiwuduwudu. Oba olinaga nti ndoota omutwe gw'ente, okitegedde, naye nga gutonnya omusaayi. Oba olinaga nti naloose ndiko omusaayi. Oba olinaga nti naloose nnwanagana n'omuntu ne twetema oba ne twenuubula omusaayi nga gutonnya oba nga gutiiriika. Ekirooto kyonna kyonna ky'olabirangamu omusaayi oba ng'olina gw'otemyetemye, ekyonna kitambo. Oba okulaba ente yawula okubaaga n'okutema, waliwo okubaaga n'olota nga musala ennyama, ebyo birala nga bw'onoolota nga musaza embuzi mugenda kwokya nnyama oba kufumba nnyama, ekyo kirala, si kye ntegeeza. Wabula ntegeeza nga bw'onoolota embuzi nga bagitemyeko omutwe, yawula okutema n'okubaaga. Okubaaga muba mugenda kukola nva, era ekirooto osobola okuzuukuka ng'okitegeera bulungi. Twadde tuli mu keetalo, tugenda kufumba kijjulo, basaze n'ente, ekyo kirala. Ku kino kye ntegeeza, kino kye ntegeeza ndi ku bantu oli aloota ng'alaba omutwe gw'ente nga gukulukuta n'omusaayi, bagutemye ku nte, nga ke kabonero nti nga ndaba omutwe gw'ente awo, oba akabonero nga ndaba ente bagisazeeko omutwe, naye ng'ekyeno ndaba kiwuduwudu naye ng'omusaayi gukulukuta awo. Eyo ye ntema gye njogerako, okitegedde. Oba olinaga nti ndoota nnyo nga nwanagana n'omuntu fenna ne tujja omusaayi biki, ekyo kyonna kye kitambo kye njogerako. Oba olinaga nti ndoota ennyama y'abafu oba ndoota obubenje, emirambo gyonna nga giri awo nga abamu babatemyeko amagulu, abamu omusaayi gutonnya biki. Oba olinaga nti ndoota abasezi nga bangoba. Omuntu aliko ekitambo y'oyo. Omuntu aliko ekitambo omulala ye muntu azuukuka nga bamusazeeko enviiri, oba nga bono ba mu famire naye nga mulimu omwana n'azuukuka nga bamusazeeko enviiri, oba omwana n'agenda ku ssomero naye nga ye buli budde gubasalako enviiri. Ako kabonero akalaga mu famire nti mulinamu ekitambo. Ekitambo kiyita n'akirina. Ow'ekitambo afumbirwa wa kitambo. Omukazi bw'afumbirwa mu maka n'asanga ng'omwami alina ekitambo, naawe oba okirina, okitegedde. Ekitambo kigenda wali kitambo, wabula ekikyo kiba tekinnaba kweyerula bweyeruzi. Abaana bwe bagendanga ku ssomero oba nga bali mu bisulo, omwana ne bamusala ekitambo, akimusaze aba akirina era nga kimukozesa ebyo. Ono gwe bakisaze aba akirina naye nga tekinnaba kweyerula bweyeruzi, bakisala akirina, okitegedde, bakisala akirina. Kyokka ekyo kye basaze obusazi, abasawo bakijjanjaba. Si buli kitambo nti ojja kukiteekerera, okitegedde. Ekyo kye bakusaze obusazi oba oli ku ssomero, ekyo omusawo agenda n'akijjanjaba. Naye twogera ku kitambo ekyeyerudde mu famire, oloota abasezi, oloota emirambo, oloota emisaayi, oloota oliko omusaayi, oloota ente bagitemyeko omutwe, oloota omuntu bamutemyeko omutwe, oloota omuntu bamutemyeko omukono gugudde wali ng'omusaayi gutonnya, ebintu bwe bityo. Ekyo bateekerera kiteekerere, okitegedde. Ekyo kya munju, ekyo kya mu famire. Ago just makowe nti Kabaka babanja naye abalumira mu makowe ki? Omwo mulimu ekkowe lya kizza, mulimu erya kinene batenda, kinene nnyumba, kinene ettaka, walumbe, sengalamidde, okitegedde, kinene nnyumba, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Oyo yenna Kabaka just ago matabi.
Wabula ebintu byonna bimanyibwa abimanyi. Oli abba maji akugamba nti kino ekitambo tekijja kukkiriza mpewo okuyitawo, kituufu. Omuntu aliko ekitambo tasobola kusamira lubaale n'amutereeza. Oba oyina lubaale mujjamu oyo kakicya, oyo enna kakicya. Ebyonna bibeera byaliwo mu famire zammwe emabega. Abasezi b'oluta bakugoba obunna bwakikunta, biba byaliyo mu famire emabega. Gw'oli muzzukulu wa byasa bingi okusinziira ku lubaale kyalanga ekyaliwo emabega. Okitegedde, ekitambo kyabatikka ng'oli n'alumba jjajjawe n'amutemako omutwe. Kati olwaleero oddamu okuloota omutwe nga bagutemye ku muntu, naye ng'ekyo kyaliwo emabega emyaka 10 na 10. Kati abaana b'omulembe guno lubaale n'asituka. Okitegedde, alimu kaseegu, alimu ebintu eby'enjawulo eby'obutemu ebyaki bingi. Lubaale n'asalawo n'agamba nti kati mugenda kuyisa mukka mu kisero, mumale okuddirayo ddala wansi. Lubaale mumuddemu buto. Ge masomero ge muluta nga muzzeeyo ku ssomero ng'olaba oli mwana muto, oli mu primary n'abaana be wasomanga nabo. Era bwe muliba temututereezezza, teri mwana aligenda mu maaso, teri mwana aliyambuka, bye munaakolanga byonna bye bijja ng'okubafanga. Mujja kukolanga nga mudda mabega ng'ebyammwe bye bifa, okuggyako nga muzzeeyo wansi ne mututereeza. Kati bw'omala okuloota ekirooto nga kirimu amasomero, oli ku ssomero osoma biki? Kitegedde, kati omuntu aloota amasomero naye nga atawaana okwenjera ku basawo nti yeeraguza. Omuntu aloota amasomero singa teyeeraguza. Omuntu aloota amasomero singa atambulira kuwabulwa. Oba oyina kuwabulwa buwabulwa, wabula si kulagulwa, si kubwa mweso. Kubanga omweso buli kyeguna kugamba kyonna kyonna kijja kuba kya bulimba. Omuntu aloota ng'oli ku ssomero osoma. Omuntu aloota ng'ozzeeyo ku ssomero. Omuntu aloota ng'oli mu yunifoomu gye wasomerangamu n'abaana be wabanga nabo ng'oli ku ssomero osoma. Ery'ekkowe tebalyeragulizaamu. Ery'ekkowe liba lyakwezuula ggwe wennyini ng'omuntu, nga osanga bamanyi bakuwa buyi magezi so nga tokolwako bukulwa. Omuntu aloota amasomero ng'ali kusomera, zeeyo ku ssomero, oba ebisaawe by'emipiira, oloota ovuga obugaali, ebintu eby'enjawulo, oloota oli mu kisaawe obaka osamba mupiira, ebintu eby'enjawulo bwe bityo. Okusamba omupiira ensonga gw'oli gyerwanako wekka. Okitegedde, ng'olwanagana n'abakuvuganya, abakuvuganya be bajjajjaabo. Wabula tebiri babya kumukeeka nti bankubye omweso ngende wali nkolebwe nti ne bwenti biggwe. Omweso gugambye ndawula kubanja teekawo omuggo gwe, era ojja biteekawo bibeere ng'ebimuli. Omweso gugambye jjajja bwe yabadde ku mutwe yangambye nti oyo ddungu ya nnuma nteekewo ekide kye, era ojja biteekawo bibeere ng'ebimuli. Okuloota ng'ozzeeyo ku ssomero jjajja wa kugamba nti aliddawo oba abaliddawo ensonga balizitandikira wansi, baliziddamu buto. Era abantu abaloota amasomero buli budde oba mwana tosobola kukula. Bwe babeera bawala balemererwa gye bafumbiddwa, balemererwa gye bagenza okukola ebintu eby'enjawulo, bawunzika bakomyewo eka. Abaana babazaala babatwala mu bakadde baabwe, n'abasajja tebabawa buyambi, n'abasajja babeegaana, n'emikwano tiginywera. Kubanga waliwo ekintu ekitamuva ku mutwe, aloota ali ku ssomero kati tasobola kugenda mu maaso, tasobola kukula. Omwana omuto tafumbirwa, omwana omuto takola. Emyoyo egiba gikutuddeko giba gigamba nti mulimala kuddayo buto, giba giyita bakitundu kya buto. Era abantu bati baloota nnyo ebintu ebya kyenvu. Langi eya kyenvu ke kabonero ka musoke musookebwa. Muliddayo ku lutembe lwa jjajjammwe wansi, oliddayo buto. Abaana abaliddawo tebali tutandikira mu kkubo, tebiri babya kumukeeka, baliddayo wansi. Ge masomero ge muloota, omuntu aloota amasomero. Nze ne bwabeera n'obukadde 10 sisobola kumwegomba, aloota amasomero. Era ne bwaba awaliriza atya ng'omukisa gumufuukidde omukisa ng'akola nnyo, waakiri maaso teyeewola mu bbanka nebowa ebintu bye, waakiri omuntu tava mu bbanka najja namugamba nti awo wagula wange ng'ayina endagaano oli najja n'endagaano ye. Abantu bangi nnyo nnyo abasanze ebintu bwe bityo mu bukulu. Ebirooto nga bwaloota ng'oli ku ssomero mu bukulu lw'omanya ekirooto kye wali oloota nti kyali kikulu. Omukyala alwa mu bufumbo n'azaala abaana ne batuuka okuzaala baana bannaabwe, bambi n'amaanyi ne gamala omuggwa. Oluusi bba afudde biki, ekika ne kimwefuulira, oluusi bamugobaganyiza ku ttaka, oluusi bakoze batya.
Chokanga nebuwa biwoza nebuwa genda makoti tasinga. Abantu abalo utanga masomero ni wabane misango mkoti. Atambula nubu ya nebu mugwa kuntumbo inge misange jeti. Jejivu mbiki wabi chi tasinga misango takola chi. Atebi sede bisinga bamutu ufu wabane indagane yo chibanja bamutu funtie ya gula wu. Oli hali kufake. Ntinanga wawanga hali kufake. Era ya wangula. Na yo mtu yobu geno mulu ndulaba ya lota ngangazi kumasomero asoma. Alota hali kusomero. Alota alimbisa wabia mpira asamba. Bogendo balo ndole nyo. Katinge bintu yobabi rotangani. Babi itabia abuli jonga beu ubia beu gusa. Ebintu yobinanda biruma bukuru. Abantu banji nyo babi funyeko. Abantu banji nye mali za wezifu dee. Abantu banji nyo babi ikirizidua. Abantu banji nyo batu alidua kebi abwe. Ochitege de banji baba bie. Banji baba efuri dee. Nyinga walota angoli kusomero usoma. Oli mprimary P4 nasale. P3, P5, oloto oli kusomere kiloto tekikuva ku mtwe omuntu alota bwatyo ne bwabeeranga ne milioni 3 kwa akaunti taddanga onakwegombesa nga alina ebiroto bwe bityo kubanga abantu abasinga basoka na malala mu nsi muntu abana malala mu nsi nga ali bulungi buli kimwakirya mukazi gwayagala gwasonga mu biki oluso omusajja gwayagala gwafumbirwa biki anyirira kasusu kwe kali eriso kyekyo tumbwe mugaba kweri biki bantu abasinga bungi enseso kakuba kuba luwoze santi bajja kubera bulungi bwe batyo naye nga atayi ne bintu byala bakumutwe aina ebintu bimweyorekera ku mutwe nenge ebintu ebyo sibulwa denti bumuruma era taina wa muruma tabulidwa kya kulya taina ndwa denti ye mulume na mtu aza kumusawo bichi nenga kumutwe gwi alota nnyo nga alimbisawe bya mupira asamba alota nyali ku masomera asoma ali primary asoma bichi katinga ebintu bitabifaa ko nnyo alota ali nyensozi alota agwa mu binye biwanvu alota ali kagali olusa alota ali mu motoka za mpaka ebintu bibitu alota avuga kagali bwe bityo alote ebinye ebiri mwenzikiza denga wanafuna mukisa weguli olusa ayinzo kuba aliko bamwe yana dilu azitega bichi kyatega enkyafuna tasula njala wayagala mu mkwana amufuna bintu bwe bityo kati abantu bwe batyo ensi ebakunya emyaka jigenderedde ataba mu tebalinda myaka kugenderera mulimu abamu ensibe za ku zero nga akyayina n'amaanyi abasinga obungi ensibe bajja ku zero ngatakyayina bugezi bwetambulira myaka jigenze agenza akula n'amaanyi takyayina biki paga tata yayina sente tata itaka lyonali tunze nimotoka jyali ayina yafa bintu byonna byakwamira ku lujja n'ekibanja kye twali tulina tata kitunze wasigaddewo kijja bwe bityo naye nga ate abaana bagamba tata yalina ssente kati ng'abazadde bwe batyo beewubya naye ng'ebiroto bino byonna babifunanga okitegedde naye ng'oluusi eddiini efuuse eddiini ebintu ebifaanaganako bwe bityo okitegedde kakati omuntu aliko ekitambo tumunnyonnyodde emabega wali ekitambo bwe kiti ekikuloosa abasezi ennyama y'abafu oluota babaaga abantu bagudde ku kuza accidenti misayi giyiika oluota omutwe gw'ente bagusazeeko guli wali ku bbali n'omusaayi ogulaba gwerembese n'oluota ekiwuduwudu ky'ente n'okisangaawo kyokka n'oluota abasezi nga bakugoba bintu eby'enjawulo ogenda okuzuukuka ku makya ng'olaba bakusazeeko enviiri okitegedde ogenda okuzuukuka ku makya weerabako emisale abantu abazuukuka nga yeerabako emisale egy'obugirita kitegedde awo nno baako ekitambo kati ekitambo ekyo kijjanjabibwa oba batekerera kiteekerere bakikwata bakikwata ku muntu ne bakigoba katujja kuddamu bwe tuti ekitambo teri ali kikujjako ekitambo teri ali kikujjanjabako ekitambo kabane na ndongo ozaalwa nakyo ye mwana owookubiri ajjira ku buli muntu ye mulongo kisiikirize ye mulongo kitooke kyekinyama ekyokubiri ekijjira ku mwana gwe tuyita omwana owookubiri ekifugikibwa ku kitooke ye mulongo kisiikirize okitegedde olukiteeka ku kitooke ng'otandikirawo okutonda ekisiikirize okulaakula kyekituntunu mw'otandikira okulabiranga abantu abambadde ebiddugavu okitegedde abaami n'abakyala nga bali mu biddugavu kyekitambo okula kikula okitegedde era omulubaale yenna okutandika okuteekerera ekitambo ekyo ateeka n'ennyama ku kitooke waggulu wanzi n'ateekawo akabya k'amata n'amagi
kuba omulongo yayita ne magobwe. Kwe kulaba era abantu nga baloota nnyo emisota, oloota nnyo emisota gikugoba, misota egyalangi ez'enjawulo, omusota ndoota omusota biki, mbeera nagwo mbuliri biki. Kati omulongo oyo kisiikirize muganda wo akujjirako ogwokubiri, ajja n'omulongo eyeewalula. Kati era bw'oba ogabula akanyama ako waggulu ku kitooke, wansi bateekayo amata n'amagi bayita babiri, era kyovula nga temuggibwako birooto bya misota. Bw'otaloota ali mbiddugavu oloota misota nga gikugoba, balubaala abasinga obungi. Kakati ekitambo ekyo tebakwata kikwate, era ekitambo bw'okikwata obanga eyeekutte mu byenda, kubanga oba oddidde muganda wo ate n'omwegobako. Era abantu bwe bakuttekutteka ebitambo era maaso ensi ebeefuulira, ekitambo bateekerera kiteekerere kiba kya munju, ekitambo mwe muva Kabaka bulamu, era ekitambo kireetebwa mukazi. Ze ndagula ez'enjawulo, tekitambo kino kyaleetebwa jjajjammwe eyafumbirwamu. Oluusi omusawo n'omubuuza jjajja ki, n'agamba tokyayinza kumumanya kuba tewamulaba, kubanga abatasobola kukinnyonnyola. N'ekitambo kireetebwa buli mukazi n'eyafumbiddwa eggulo kasita azaalamu, kuba omukazi yazaala ekintu ekyo. Ekitambo kyajja ne nnyaffe maama waffe Nambi, ye walumbi. Ekitambo mwe muva ekintu kkojjaffe Najja kulera, Nambi ye yajja ne Walumbi. Okitegedde ekintu ekifaanaganako bwe kityo? Era omwana oyo ow'okubiri gw'oteeka ku kitooke, singa opaala n'ensi n'otamutegeera, yennyini yakweriira era akulya akuzza mu lusuku, kubanga naye ateekebwa mu lusuku akulya akuzza mu lusuku. N'olwekyo omulubaale yenna bw'amala okumanya nti kiriwo ekiti, abalubaale bataasa nnyo ebika, abalubaale mikolo gyonna gye batambuza paka lwe baliggusa lubaale, ebyo byonna n'emigenzo gyonna bagituukamu. Kyebava bagamba nti lubaale w'entabaala alimu emigenzo mingi n'ebyama bingi. N'ekitundutundu ky'okuteekerera ku kitooke ennyama eyo aleme kulya abalamu abaliwo, nakyo weekiri. Olwota abasezi bakugoba, okitegedde? Abasezi bayita ku ndagala, kye kikutwaza akanyama ku kitooke waggulu, ogabula omulongo oyo kisikirize ng'atabuse, kuba jjukira tali omu. Bw'ogattagatta abaana bonna abazibazaalibwa mu famire, n'ogatta omwana ow'okubiri, omwana ow'okubiri, omwana ow'okubiri, mwe muva ekintu Walumbe, kye kitambo ky'omunju. Okitegedde? Kakati ekitambo ekyo ekitambo ekyo kye kivuunulwa Kabaka bulamu, kojjaffe Najja kulera eyajja ne maama Nambi. Buli muwala azaala omwammwe ne bwaba muto, naye nga yazaalamu omwana muganda mwe gundi yawasa akawala awo ne kazaala omwana, kitaffe mukazi we azadde abaana, jajjaffe yazaala abaana, gundi yayenda ku kawala ne kazaala omwana. Biki kiisa omukazi azadde omwana? Omukazi yenna yajja ne kojjaffe Najja kulera. Buli mukazi yenna w'omulaba, oba kampi, oba kanene, oba munene, oba mutono, oba muwanvu, yajja n'ekitambo kasita azaala omwammwe omwana oba abaana. Abakazi be bajja n'ekitambo, era abakazi be bajja n'obugagga mu famire. Ye mwana oyo ow'okubiri, era ekika bwe kisamirira lubaali ne kitereeza Kabaka, kye bayita ekitambo eky'obugagga. Okitegedde? Kakati Kabaka ye nannyini ssente, Kabaka ye nannyini byonna. Omutereeza n'omuggya mu bukambwe, obusungu obubalaga, emirambo, entaana, abasezi, obwasengalamidde, ebintu eby'enjawulo, n'afuuka Kabaka bulamu. Kubanga kiri ekyokubiri ekyana ekikujjirako kiba kifu, era olukiteeka ku kitooke nga kivunda. Okitegedde? Omwana ow'okubiri olumuteeka ku kitooke nga avunda, omwana ow'okubiri aba mufu. Kati abantu abaloota abafu, ntaana, biki, binnya, biki, bintu eby'enjawulo bwe bityo, tutereeza Kabaka tumuggye mu bufu tumuzze mu bwa bulamu, atulaterere nnyinimu ng'alamula ensi ye, abaana n'abazzukulu. Mwe muva ekintu Kabaka? Era Kabaka wabanga kyakulumira mu kitundutundu ekyo aba ayitibwa nantawuuna. Kati bw'ozaala omwana ewaka n'azaalibwako omwana oyo ow'okubiri, omwana ono omulamu gw'ozadde atandikirawo okukaaba kwe kuwuuna. Omwana ono ow'okubiri amuggyirako gwe tuyita nantawuuna. Okitegedde? Nantawuuna lwali wuuna alibeera atya? Okitegedde? Kintu ekifaanaganako bwe kityo. Kati waba akulumira mu bwannantawuuna, ebiseera ebisinga abajjira mu katundu ka Walumbe kakubasomba. Kati ekinyama kino kye mutadde ku kitooke ne kivundirawo kisigala kibanja.
bwe mujeema ne mutatuukiriza kiba kibasomba kibazza mu nsuku. Kubanga abaana bwe muze mbafugika banja bazza mu nsuku. Kati mwe muve kintu kitambo. Ekitambo tebakikwata. Ekitambo zaalwa nakyo. Teri mwana ataliko mulongo kitambo. Okitegedde wabuli njawulo nti ebitambo birimu ebika. Abaje mu kuvedda nedda. Si buli omuntu ajja kubaka ekitambo. Ekitambo weekango oyina ekitambo olw'obukulu bw'ekitambo ekyo mu famire. Abewammwe bakoma mwaka ky'okusamira. Ebintu babisuula ddi. Bajja batetenkanya kabaka bajja bageza kukusamira ebintu ne bibalema. Okitegedde. Kakati lubala atusaanyize. Ebintu byonna bisituse n'ebyomunsu kubisituse. Mwe muve ekintu ekitambo tebakikwata bukwasi. Era si kirungi kukwata kitambo. Basamirira kisamirire. Ekitambo kye kitambirirwa ekyo ky'otalaba. Ekitambo kye kitambirirwa gwe mwoyo omukulu ogufuga emyoyo gyonna. Okitegedde ate nga gutambulira ne mu kitundu eky'obusirikale. Ye walumbe ye kabaka bulamu. Mu kwegazaanya ayitibwa kabaka. Mu kitundu ky'obutume ye musirikale wa Katonda oba waggulu ajjamu emyoyo gy'abantu. Okitegedde Katonda gwatuma. Oyo ajeme n'oli ajeme n'oli ajeme munnonere yajjamu emyoyo gy'abantu ye walumbe kiva mu bujeemu. Kati si buli gw'olaba nti aliko ekitambo. Wabula kiva ku bujeemu n'ebbanga eriyise ng'ewammwe mwewubya bwewubya. Kati nga buli gwe buli osuulawo omutwe olwota mirambo ntaana bakuziika olwota kesi z'abafu biki basezi bakugoba olwota oliko emisale olwota ente ebiwuduudu by'ente ebiwuduudu by'abantu bubenje emisaayi gikulukuta biki ng'omanya nti ekitambo kikaaye. Era abantu abasinga obungi agenda ne ku musawo ne balowooza musezi kumbe si musezi nga buli lwalinyibwako ekintu eky'ekirongo ng'asinika mannya ayagala kuluma bantu. Amangu agolina yangu atukwate ekitambo kumbe kikaaye bukaayi kikulu. Buli omu aliko ekitambo n'ekisinzira ekitambo kiri mu gureedi ki ku buli muntu. Eriyo omuntu asamira nga tawulidde na ku kigambo kitambo kiri mu gureedi ki. Okitegedde kakati ono omwami ono omwami afunye obubaka nga afunye obubaka nga afunye obubaka yenno siweerabidde omwami ono afunye obubaka nga waliwo site. Site nga baagizimbyeko ba baagikozeeko naye nga tewedde naye ng'ekitundu ekisigaddewo kyakumala nkya. Kakati awo n'addako akatundu akalala ng'awadde jjajjaawe olubugo oluddugavu. Jjajjaawe olubugo oluddugavu n'alusamba ne lugwa eri. Ono n'agamba oba talusiimye ngulu olulala. Okitegedde kati mukadde kano ono talina kuteekerera bajjajjaabe. Kali bwaba ng'ateekeredde aba alina okubaako waakoma talina genda nnyo mu maaso na kuteekerera bajjajjaabe. Talina genda nnyo mu maaso na kuteekawo kafa kalimba wa bintu. Kubanga olw'ensonga nti akyalina ekiddugavu mwatambulira jjajjaawe akyali mu nzikiza akyali mu kizikiza. Ye site gwe mulimo gubeera gukwasiddwa. Kati site bagikozeeko mulimo gusigadde gwanja. Jjajja wa mugamba ky'okozeeko ekisigadde ojja kukimaliriza olulala. Sooka omale okunzijjako ekibugo kino ekiddugavu. Gwe lubugo luno lwawadde jjajjaawe oluddugavu jjajjaawe n'alusamba ne lugwa eri. Okitegedde kati buli kyayongera omuwa tekisiimibwa. Mukyaliko ekiddugavu. Musooke mumale okubika kabaka. Mumanye kabaka mubike ennyanga za walumbe mukole biki ebintu eby'enjawulo bwe bityo. Munaabe ne ku byogo ebirimu amalwa bwe bityo. Okitegedde mutuukirize n'ensonga z'omulongo kizza bwe bityo. Okitegedde mumale okuggyawo ekizikiza. Mumale okuggyawo ekiddugavu mu lubaale. Naye nga munoonyezza abamanyi abasobola obba wabula ku nsonga ezo zitambula zitya. Kati ogenda okuwa jjajjaawo ebintu ng'omuwa byakitangaala. Kati buli by'owa jjajjaawo ate oyongera nzikiza ku nzikiza. Okitegedde lubaale akyalimu ekizikiza. Lubaale akyalimu ekitambo. Kati bw'omuwadde olubugo
yeta yagala lugo luddugavu okitegedde songo yinzo kusanga baku ekifundi kwa bakola bikinga sibiddugavu njajjawala babiddugavu soko maro kujje kiddugavu mu nsonga olyoko wejajjawe ebintu ebiramu kansubire nti otegedde bulungi oyiwa uyenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.